Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Kubite FM katugendeko mu Ndobeso. Hello. Hello? Hello. Kiki webase? Badde nebakiriza. Wanje? Badde nebakiriza. Emirembe buli kimu kibala kitambula nga bwe wakibala. Mfana mungi. Ate wane emibiro kiri kuluma. Emibiro gikuluma. Nze bampita Mukunja wa BTFM mu Ndobeso. Wangambye kubireko. Ebale nnyo kunkubirako Mukunja. Njagala nongere ku ddoboozi kuwulira bulungi munnange. Webale kunkubirako Mukunja. Nyabo. N'amanya gange ze Nantale. Wanje? Amanya gange ze Nantale. Naye nsaba kumuyambeko. Nina omwami wange avuba ku mwalo Eggaba. Ku mwalo guliwa? Ogw'Eggaba. Naye omwami amaze ennaku musanvu simulabako. Njagala onnyambire. Esebo. Oyagala kumanya ki ekyaddala? Njagala kumanya aliwa. Esebo. Kale beera kubadde okyebase. Nde kyebase. Kale gwe beerako ku simu n'ayogerako naye. Nja kwogera naye. Kale beerako ku simu tovaako. Kale sebo. The subscriber you have called does not answer. Please try again later. Ansusuddemu. Kubite FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga program sisimuka katulabe Endobeso. Hello? Hello? Munga yidda. Hello? Ompulira? Okuwulira sebo. Gy'oli ku mulimu nzije. Wanye? Gy'oli ku mulimu nzije. Ku mulimu kitaata. Ono Robert. Yenze. Katogamba otya nti ku mulimu ate mulimu ki? Tolina mulimu gw'okola. Gwe mirimu ngiina naye tekitegeeza kubeerayo. Kakati nkoze ntya kuba mbadde mmanyi ku mulimu gy'oli. Era mazima maze wiiki nnamba nga sigendayo ku mwalo. Wanje? Maze wiiki nnamba nga sigendayo ku mwalo. Kiki? Nabbe ntawuka mukyala wange bamanyi bamuggyemu omwana. Wanje? Badde mu kutawuka mukyala wange abadde lubuto bamuggyemu omwana ayemeza okuzaala. Bamumuggyemu bujja. Ndi mu kutawuka nagenze mufunira byera. Omwana bamumuggyemu bujja? Bamuggyemu omwana. Yayemedde okusindika nalimugya. Kati oli ludda wa? Ndi wano Empigi ku ddwaliro. Bambi ng'olabye. Bali Uganda. Naye bwe bali batya? Bali oke. Omwana ne maama bali oke? Balamu. Nga bwomanyi nti mugonvu nga bo. Mbadde nina omukolo nga njagala byennyanja. Yamazima nduta ogendayo. Nduta okugendayo ku mwalo.
Omaze ebbanga ki? Wiiki namba kati. Kati bagenda basse Buladdi. Namanya. Kati oli ku ddwaliro? Andi wano empigi ngenze kunoonya wano byenda byayagala. Ebiki? Ngenze kunoonya wano byenda byayagala. Ogenze gula byenda. Kale nange ndiringira mu nnyama singa ngambye ne nkuleetera ebyenda. Iza naye nyamba ondeetere kuba n'essente zempeddeko. Kati nkuleetera ebyenkana ki? Byonna by'osobola kuba tubyetaaga oba bingi bitya. Oba otusaafidde. Kana akasente kabadde kampedde. Kale kati nze kyengenda nze sigenda kujja. Kambiwe Nantala abireete. Nani? Ogambe ani? Nantale. Ani? Ogambe ugana dukani? Nantale. Ani? Nantale ki? Nantale waawa. Nantale mukyala wo wawaka abikuleetera empigi. Oli musiru naye olina amagezi gwe musajja gwe. Nze oyogera ne Mukunja ku biiti aleese Endobeso. Ne Mukunja lwaki mulakoma okutama amaka g'abantu? Nantale. Semayitibewunyisa. Ali mu kugula byenda. Ali mu iri mpigi. Munani? Ani? Ati yewunyiza nnyo okwogera erinnya lya mukyala. Nze sigenda kujja kambiwe Nantala. Maani? Kati ayinza okuba nga Nantala yamugambye agenze safari. Kati eyo safari n'amazigo. Ali ku kitanda jjanjaba. Abasajja Katonda tali basonyiwa. Bakazi mmwe mubituleetera. Mugenda ne mwefuula bagiwaje waka. Kakati yoli yampadde ku mirembe. Nabaana yo yafuuka ya kizibu okugiteekamu akantu. Ate yoli yakisegulawo buguzi. Nze kyembagalako abasajja ensobi zammwe mwagala nnyo okuzinenyeza abakyala. Ogwa mu bizibu byo wekka nga tewali akutumye. Ogenda okunoonyereza ennyo oyogera okukizuula ng'ate era omukazi yabuleese ensobi zaffe abakazi be bazireeta. Agenda eri. Mwoza kimumbu asindiikiriza. Kati ye omukazi tomusindiikiriza. Abakazi. Abasajja. Naye mu Endobeso eno maama kaka tuli ku musajja yakitukoze. Naye era okyalo dojjomu abakazi. Ate nze kinnumira omukazi wange yansindikiza. Gwe nga byokoze tomusindiikiriza. Mutemulina bujulizi. Kati Nantale tegeera nti muli babiri. Nzimanya omusajja wakwana kale abatanchaye yadde kiruma naye wekakkanye tobaaluuka toyomba teka amazzi mu kamwa oba bufumbo ng'okyabwagala sirikirewo webale kuweereza. Kale ku Beat FM. Omukyala kasa ategedde nti eriyo mujjawe nti gwe bakyako kati n'omukyala abiriyo wakalindiriwe omwami paka lwanaakomawo adda tuwuno nsigadde ndi Haji Kasule. Banne nkubuulira abasajja alla tali basonyiwa. Kubanga gw'oli eri osobola otudde ali mu kwetalanya nakawera kaana bwe kasemula. Ne bano ekiruma okujjako nze alla gwe yawa omusajja omutuukirivu nsigadde neja tinanfonyeka bwewa. Barakala fiikum. Mukunja amati nakacama bali kutuweereza. Amanya nze Julienne kati ne bannanga abasajja baani ali basonyiwa tuwe kinanaagira mbwani. Tekimanyi mukazi wawe towawaka kati bagenda okikuba obukondo mu mutu onoowulira. To Beat FM. Wa alaikum salam. Haruna. Kale kosote mwenda. Naye. Nisa Mukunja. Yesebo. Otavudde embeera. Kasita omukyala awulidde bbaawe gyali ali mu kunoonyeza byenda nakawere. Kyokka gwe wakano wasuze tolidde teyakulekeddeyo yadde 10 ng'akomawo ng'atandika okulimbalimba. Kyovula wabufumba ennaku zino abakazi n'abasajja bagwendeddemu kati awo tosobola kusigala kyekimu Namirimu Esther. Mukunja nakachwa n'amooti mwasuza mutyaba mikwano ono mama mumbejja wano ennaku erobbi. Musajja atukaweddemu
oba obadde oli ku Nakawere kati nno omukyala agenda kujjaawo empigi ku ddwaliro banaabawulira abula Mukunja gwe mama mumbe Nakawere bintumiddeko byagala mama mumbejja